Namubuuza nti naye mukama wange oguntu nga gunene nnyo gwe woba olaba guyinza okunnyingiramu kubanga maze ebbanga ddene okuva lwe neegatta ne boyfriend wange Emma mu kyalo. Ko ye nti Shama totya kubanga nze nkola mpola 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 ate sisobola kukulumya neesiga ate ngenda kwongera ssente endala nga nvudde ku mulimu ate nga nnyingi. Ha, nasooka ne mbirowoozaamu kaawo naye ne mmugamba nti mukama wange ndaba era ebulayo wiikisi 2 munsasule kati kaninde omusaala gwange sisobola kwebaka naawe. Era yalemerako n'agaana ofuluma ekisenge kyange. Naddamu ne mubuuza nti naye mukama wange eyo gy'okolera ne gy'otambulira teriiyo bawala balungi bansinga abakusaana olyoke oyagale nze omukozi w'ewaka? Ko ye nti muwala okusinziira ku kye ndabye nga nnyingira wano omubiri ogwayawula ne gukamala ebisambi byo endoddo y'akabina ne nabunye esaaliza siyinza kukyebeera. Bw'atyo boosi n'atandika okumpa eweeta wano wano wansi w'ebbina. N'aŋŋamba nti naye Shama wali weetunuuliddeko mu ndabirwamu n'olaba butya bwe walungiwa? Oli wa njawulo nnyo era n'okufuna omukozi ow'ewaka omulungi nga ggwe tekisangika. Naye ng'olwo twogera mpola mpola. Nange nali njogera mpola mpola si kubanga mukyala we atuwulira ne ntabula amaka ge. Olwo nga ffembi tutudde ku buliri bwange twesibye tawulo zokka. Bw'atyo yagolola omukono gwe n'atandika okunkwata ku bisambi kubanga era tawulo yange yali nnyimpi nnyo ng'ekweseeko amabeere naye ng'akabina ekabisseeko kitundu ng'era ebisigadde biri bweru. Awo namugamba nti mukama wange sijja sobola sijja sobola kukuwaako tekisoboka. Kye tuli mu kukola kikyamu nnyo nyamba onviire tongobya ku mulimu kubanga omulimu gwange ngwetaaga ate munsasula bulungi. Teyampuliriza boosi wange yasigala ampeeweeta naye ate bwe yeeyongera okumpeeweeta nawulira ng'omubiri gulina engeri gye gukyuseemu kubanga nange ebbanga lyali ddene nga nange mmisinga okunkola. Kati okumpa eweeta ennyo n'omusuwa ogwereezi gwe nali ndaba ebbali, omuyimo gwatandikiriza okujja. Ne musaba nti mukama wange nyamba olekere awo, lekera awo, ebyo by'okola bijja tuleetera obuzibu. N'alemerako nga tawulira. Bw'atyo yatandika okunkwatirira ennywanto z'amabeere gange. Nnyabo ate kasita onkwata ku bbeere obeera onsumuludde toyinza butanzina. Era bwe nalaba ng'obwagazi bweyongedde.